Eri abakyala, kano kalimu ekyokuyiga eky'amaanyi eri ggwe wenna omukyala ng'omusajja ayagala okukuwasa oba ng'omusajja gwe wafumbirwa yaliko omufumbo naye mukazi we ne baawukana, wabula nga baali bazaala ne ku baana, kyokka ate omukazi mu kwawukana n'agenda n'abaana. Kugamba ebigambo bino, omukazi yenna w'atuukira okuleka amaka ge n'asalawo aboneebone agende n'abaana azunge n'ensi, teziba nsonga za kutama nnyo ku ngulu, teziba nsonga za lubalaato, wabaawo ensonga enkulu. Nkiddamu, kizibu omukazi okeera ku makya n'akwata abaana n'ava mu maka ga taata w'abaana eyamuzaalamu abaana n'agamba ekimala kimala, Mukama y'alimanya kaŋŋende. Eyo eba nsonga ya ddala. Nja kukusaba bw'oba nga ye musajja gw'olina, sandikuwagidde kupapa kuzaalira muntu oyo. Muwe akadde omwekalirize, mukoleko lisaaki, anyiiga atya? Eriyo abasajja abamu nga mu kukuba munne akuba nga akuba embuzi, tabuulirirwa, tayagala mmanya. Eriyo abasajja abalangira nga buli kantu kakoledde bwe mufunamu obutakkaanya n'akulangira n'avuma n'abantu b'ovaamu n'agattamu bazadde bo. Abasajja bwe batyo gye bali. Omukyala yenna kino nkikugamba, eriyo abasajja abaatondebwa ng'olina kukoma mu kumwagalako naye nga tomuzaalidde. Jjukira buli w'ozaalira omusajja obulamu bwo bwonna bwonna omuntu oyo aba afuuse paati ku bulamu bwo olw'ensonga oba wamuzaalira mu kika ky'oyo omusajja oba ofuuse mukazi wa nsonga. Toba mukazi ng'ono gwe yayagaddeko n'aleka. Kati faayo nnyo nga tonaba kuzaalira musajja, noonyereza nnyo nsonga ki eyamwawula n'omukazi oli. Bw'ozuula amazima nga ddala kituufu ensobi yali ya mukazi, oli wa ddembe okuzaala. Ne baneyiba bammwe ensonga babeera bazimanyi. Ofunayo neyiba wo omu n'omufuula kyaliiwo. Amanyi oli eyanoba ajja kubuulira ebizibu bye yayitamu. Awo ogenda okugamba nti nabaana yo ogifuula ey'ekiseefu n'olubuto ezaale nga naawe otegedde esaanidde oba tesaanidde. Your best teacher is your last mistake.